Ibadde sanyu jerere kumukolo gwo kukuza olunaku lw'abakyala mu disitulikiti ya Ssembabule nga guno gutegekeddwa mbako mukyalo wa disitulikiti eno Honorable Mary Begumisa. Omukolo guno ogwendidde Matete era nga abakyala okuva mu disitulikiti eno basoose kulambuza Minisita Begumisa ebintu bye bakola okusobola okufunamu akasente. Honorable Mary Begumisa asinzidde wano n'asaba abakyala n'abakulembeze mu disitulikiti eno ya Ssembabule okwegattira wamu basobole okukolera wamu lwe banaatuuka ku nkulaakulana ey'omuggo ku musululu kubanga ensi yaffe erimu emiki emirembe ate ensi bw'eba enaafa buli muyeekera buli mutemu atandikiramu mmwe abakyala njagala ekyo mukimanyi buli lwe musaasira abantu nono kaalyeko nono kaakole ki bino si byakuweza nnamba. Ono yeebazizza ssentebe w'ekibiina kya NRM olw'okutumbula ebyobulamu n'ebyenjigiriza mu kitundu kino ekya Ssembabule. Omubaka wa pulezidenti mu kitundu kino ekya Ssembabule Jane Francis Kagaye asiima mbaka omukyala w'ekitundu kino Mary Begumisa olw'ebyo byakoze era n'asiima ne Pulezidenti Museveni okujja abakyala emmanju. Ono asabye abakyala okukolaganira wamu n'abaami baabwe era bawangane n'ebitiibwa. Njawukanyo z'ebyobufuzi disunity in NRM kyekizibu kye tulina mu Ssembabule nga abo abalabi baliko byabwe ffe twakowa entalo ze Ssembabule byose emyaka ebiri n'oyongera n'omubikka. Wateekeddwa okubaawo obukulembeze obuwangana ebitiibwa. And I appeal to everyone wherever you are, even every district you come from. Zekoti Nasiwa nga yakulira abakyala mu Ssembabule asabye abakyala banne okujjumbira enteekateeka za gavumenti era asabye abakyala okuwerera abaana baabwe. Kaggwa Wiire Muzaawula nga ye mwami wa Kabaka okuveerwa ebitakuli abasabye okunyweza obumu wamu n'okwenyigira mu kulima emmwanyi basobole okwongera ku byenfuna byabwe. Abantu beekebeze endwadde, abantu balime emmwanyi bave mu bwavu baleke okusabiriza. Omuntu asabiriza tanyuma. DPC w'e Ssembabule Ndawula Dennis asabye bannabyobufuzi okukuuma emirembe mu kaseera ke bagendamu ak'ebyobufuzi ebyakanayo kyani n'abakulembeze ab'enjawulo mu naye nga poliisi tumanyi tuyingira kati bya bufuzi. Ffe nga poliisi tuli ready. Kye mbasaba ba politicians togamba bantu beekuba ebiti kuba mwena muli ba bandeemu. N'abakulembeze ab'enjawulo mubadde bakansala kuva ku disitulikiti ya Ssembabule baliko obubaka obw'enjawulo bwe bawadde abakyala. Mutandike okutunuulira abantu abalina gye babongera. Mbabuulidde mazima nze bampita maama maki. Wateekeddwa okubaawo obukulembeze obuwangana ebitiibwa. Yombako mukyala Honorable Begumisa ayongedde okuteeka ensimbi mu bibiina by'abakyala ebyenjawulo era n'abakubiriza okujjumbira enteekateeka za gavumenti basobole okwongera okwekulaakulanya.